Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate chemba sa mugeni masono jega tako chigenda kuba kirungi nyo naye kirala likinga video kachona ko lwa lero zene nsuka ya feyo kumanya eddagala lifanana litya baliyita batya onako lwa lero nkuletedda eddagala oba akaddo akayitibwa bwangu bwangu oba bwangu bwangu keko bwekatu bwekafaana nga bwokalaba bakatuma erinnya eriyitibwa nti bwangu bwangu bwekatu bwekafaanana ketegereze bulungi nnyo akadde ako kayawukanya amannya kalina amannya ag'enjawulo buli gwanga lina engeri gye likayitamu buli gwanga nga bona agamba abasoga abaganda batoolo bakye ebiseera ebisinga eddagala lino liba n'amannya ag'enjawulo n'ebitundu byennyini ojja kusanga ng'ow'e Masaka ngataka itali nyaddala osange aliye kayunga nenga akaitali nyaddala kwegamanga buli omuntu aina linya lya katuma na ebiseera ebisinga eddagala lino balituuma erinnya okusinziira ku ekyo kye likola oba ku ekyo kye lijjanjaba kati akoffe okusinga fe abasinga tukayita bwangu bwangu eddagala eryo ddungi nnyo mu kujjanjaba endwadde eziwerako okusookera ddala akadde ako nze navadda mukyali eyo nga ndaba nga waliwo abakadde abakakolamu eddagala nga naye bakateeka mu mumbwa ng'emumbwa ezo baziwa oba baziguza abo abalina abaana abalemeddwa okubeera nga bayimirira oba nga batambula kale kwegamba kalungi nnyo mu magumba ago agaganye okweyita oba gaganye okutambula ddala abaana abo abato tukiyita okuziŋŋama kubo bakulala tugamba aba omwana naweza emyaka egituusa okutambula omwana naagana okutambula kati akadde ako bakakola bulungi nnyo bakasekula ne bakagatta mu mumbwa emumbwa eyo ne bayitandika okugissa ne bagissa kati n'ebisemba wansi ebyo bivudde ku mumbwa babisiiga ku mwana oyo ku magulu gonna amagulu gonna kutandikira eno ddala kutandikira okugulu we gutandikira paka wansi ku bugere ne bamusiiga akadde ako nga bakagase mu mumbwa ne kiyamba omwana oyo okubeera nga ajja kutandika okutambula oba nga magumba gajja kweyita atandike okubeera nga asimba abeere ng'atambula bulungi nnyo abalala era bakakozesa ku nsonga eyo ey'okukasiiga abaana ku magulu abaganya okutambula bakakwata nga bwe kali awo ne bakayenga mu ngalo bulungi nnyo ne bakasiiga omwana oyo ku magulu kajjanjaba bulungi nnyo keemalirira ku nsonga eyo bulungi kayina amaanyi ago agagonza emisuwa egyo egyekutte wamu n'amagumba ago ne gaba nga geeta bulungi omwana n'atandika okutambula kakola nnyo ku nsonga eyo okusingira ddala ekirala era kye kimu ekyo kwegamba singa obeera ofuna ebbwa nga pya mangu nnyo osobola okukakwata n'okayenga n'okateeka ku bbwa eryo omusaayi guba gujja kusitoopinga okubeera nga gufuluma kakola nga sere bwakola ku nsonga eyo eyebbwa ekirala bakakozesa mu bizinensi mu ngeri ey'enjawulo abantu mu bizinensi bakakola ne bakakolamu ensaano bulungi nnyo ne bakola ne bakagatta mu bizigo ebyesiigibwa mu feesi olina atandika okubeera ng'akeesi ayisiiga ebizigo ebyo nga mwekali ku nsonga eyo ey'emikisa gy'obeera olaga okufuna bakasitoma mu bizinensi yo basobola okukateeka ku lujjo ne bakanyookeza nga bagaseemu eddagala eddala ku nsonga eyo eya bizinensi kakola nnyo ng'okagaseemu eddagala eddala ery'enjawulo nja kuba mbibalaga naye nga nako kalungi nnyo ku mikisa naddala mu bizinensi ezo kusinkana muntu bwebityo kalungi nnyo kayitibwa bwangu bwangu mu nsi ezisinga bakakozesa nnyo kajjanjabisa endwadde ez'enjawulo era nako kalungi nnyo mu ndwadde ez'enjawulo akadde ako oba eddagala eryo kalungi nnyo bwe kityo bwe kiri tutunuulidde eddagala eriyitibwa bwangu bwangu ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti YouTube channel yaffe kyempasa mugene maaso nagyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mbeere bulungi mweraba.